I hear the ancestors calling. Do you know who you are or where you come from? I hear your mama. They say, and know your roots. Know your roots. Know your roots. Yeah, yeah, I hear your mama. How do you think you're supposed to treat the elders? Have your parents told you any way of how you're supposed to treat your elders? For me, elders need to be respected, because in most cases, as in when you don't respect elders, or when you don't do what they tell you to do, you find when you're on the wrong track. Sometimes, respecting them or doing what they tell you to do you can even find yourself when you have blessings you find things are going through, everything you do is right. So what is your advice to today's generation about respecting elders, because that is dying away? Today's the generation. At your age mates, what would you tell them about treating elders? What I could say, some of them they look after money and they forget about their parents. But they should go back, sit with their parents. As in, when you get some misunderstandings with your parent, don't just run away from home. Come back, sit together with your parents, talk, iron things out. Then the other thing is, we've been told about how to treat your elders. Do you think it's still relevant? Because those days, like when you marry a woman, you're not supposed to talk to the mother directly. Actually, the Muzei told us that there is a lubugo, a back cloth they had. She would cover her face. If she was to talk to you, you would not see her face. Do you think it's relevant today? Or it's okay to shake hands with your mother-in-law? I think it's okay. Why? Because of the, maybe, because of the environment we live in. As in, like, we are modernized. Maybe those people in the villages, in rural areas, it's not okay. But here, in Kampala, it's okay, because you can find yourself. These days, where we stay, you can find yourself. I'm staying here. My mother-in-law, she's the neighbor, and I cannot just bypass her. So we have to cooperate. Think there is no harm in it? Yeah, there's no harm in it. What about your girlfriend? By that time, she'll be your wife. Do you think it is okay for her to directly greet your father, with a handshake? Because those days it wasn't. Today, do you think it should remain the way it was, or you think maybe it's fine? It should remain the way it was. Why? Why? As in, my father to shake hands with my girlfriend. As in, it's nice. Yeah, it's awkward. It's why? Not nice. Why is it awkward? just shaking hands anyway. Just shaking hands. Okay, maybe when they meet somewhere, as in, they're on parties. What they can shake. But I think it's not okay. Atebi so wala kola. Kwa katini nga, we mama pasizo mukazi wangu. Kadete atawa kwata ko wachi munga. Ote na mukwa tamu. Atebi ne vedda ibagamba mu ateo ino kuwaso mukazi tatada sokana na akola che. Asoka na mchekinga. Atebi na kuzente bichi akola. Kwanza iba mu chekingira. Go ahead. Nzese. Atekati mochala wo. Kale ngo mazo kalo kuwasa goloza chiba chikola makulu gwato okugenda no geresa ne mama we mtaniko okunyumya ne muda mulobozi kubedda bantu gamba mbute bikola goloze naku zino osobolo chikola ogenda kunyumya nani ne mama wa mukazi wo ateje sisobolira dda
sikisobole kuba tibagamba nazara wako ukora ki nazara wo muzira twenza musembere kati zinange we mampa sizo mukazi sinza kusembera nazara wange ai kati bano mu Buganda twaja bano mu Buganda nga bagamba kikora ki kizira okusembera nazara wo kibi ene kirala oloza kale enako zino abavubuko katinga mu myaka joloza kikyalimu amagezi okuyisa abantu abazeeyi mu ngeri y'ekitiibwa ngedda kubedda wasanga omuzeeyi nti omusanze n'omuyambako nakino nakigoloza enako zino kikyagasa enako zino kikola ekyokuyisa abazeeyi nti bano bakulu bawe ekitiibwa kikola kubanga osanga muzeeyi nakugamba nti muvuka mutaba muvuka gwe ekyo kintu kyokola kibi tosanide kikola butyo kati tudda mu mbeera zaffe ezabavuka oyo muzeeyi agamba kyakaddiye naye ate bwejjusa oluvannyuma ng'okoze eki ng'ogudde mu buzibu noga te muzeeyi yaŋŋamba singa nagende ku kya muzeeyi kiri singa nakola singa saakola kino kati magezi kigoyinza okwakala abavubuka bavubuka banno ku kikwataganya n'engeri gy'oyisaamu abantu abakulu abazeeyi kati mu mulembe guno kituufu omulembe oguliwo ogw'abavubuka naye ate omuzeeyi bw'aba akugambye nti mwana wange kola kino ky'oba olina okukola ki bw'oba osazeewo kikola nga towuliriza bya muzeeyi ojjatuuka mu maaso eyo ate kyekubeera ekizibu nekyeŋŋamba abavubuka bawulize nyo abakadde. Today we are looking at the morals of the Baganda, and we've been told by the elders that you're supposed to respect, you know, elders and do all those things. You think today it is still making that still makes sense? Yeah, it is still making sense because. Can I use any language? Please, can you use English or Baganda? Kati guno mulembe, tekitegeza nti olw'okubanga abazungu bazze nnyo tekitegeza nti tulina okudibya ebyaki ebyobuwangwa kirina okusigala nga kigenda muki mu maaso kubanga kiri kyasangwawo ate it's a sign of respect okurespectinga omuntu yena akusinga obuki obukulu katugezeyo inlo tosobola kumala gava eno muhaginga kubanga inlo wo kitegeera olina okumuwa ekitiibwa lwa nsonga yakuzaalira omwami wo yakuzaalira mukyala wo kiraba si kirungi kuva eri n'omuwa kubanga kumuyisawo maaso akuzaalira omuntu gw'obeera naye so nze nandigambye ekintu ekyo tukitwale mu maaso ekyokuwa abakulu abatusinga eki ekitiibwa ate do you think it's okay for your husband kati nga mufumbiddwa ye ogenda nate natandika okunyumya ne mama wo and they shake hands and do all that kube dda bagamba ekyo tekiriiyo si kituufu lwa nsonga abasajja balina gundi feelings mangu asobola okwegoma mamaye nga that time okitegeera kati si kirungi so anakukiwagira n'agwa mu mbi kati ekintu ekyo nze nganze sandikiwakidde mwami wange kutuula nnyo ne maama wange bashekinge n'engalo kyo kibi kiba kiraga nti omazeemu ekitiibwa nga y'omuzadde akuzaalira omukyala kati omanyi omukyala omuganda bw'alina otuula atuula atya osobola otulagamuko bulungi ng'engoye ze zigumidde bulungi nnyo talina kusitama ng'akola omulimu gwonna alina okutuula bulungi nga bwentudde bwenti ne bw'aba alya mmere alina okutuula nga yeewombeese kubanga mukyala omukyala yenayena alina okubeera nga mugonvu in every situation nga muki nga mugonvu kuba oli mukyala oli omukyala alina okuba nga mugonvu tolina kukakanyala kubanga oli muki omukyala olina kukakana yeah. Kati magezi chigowa youth of today concerning, you know, respect, concerning in-laws and stuff. Gwechichi, rounding up what you've said. Nze kurwange nandibadde ngamba abavubuka b'ennaku zino baleme kwetwala nti ate boba.com nnyo kwegamba baleme kuddira bino ebyaffe ebyedda okubidibisa lwa nsonga abazungu balina obuwangwa obwabwe naffe tulina obuwangwa obwaki obwaffe si kirungi kuddira ate empisa zeeri tuzireeta wano ewaffe ya balina okugenda n'embeera nga bwe twagikola ki bwe twagisanga. Thank you for watching. No, no, your fruit. Yeah, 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 yeah.